Nze waswa Emmanuel amujye baliko je mukwasaganya nsubira muri bulunjo bulambo gamba ki mbatumide mbabuzizaako ne mbalamusaako buli omujyo osinziira onaku lweggulo okuzika kwawedde era nga onakugenda kuzumezi lumu tetwasobodde okuba nga tuziika omugenzi Augustine Yiga abadde pastor wa church ye Kawala eya Revival. Okuziika before okuziika lawyer w'omugenzi weyaviiriddeyo ne dami lyalese najja alisomere abakungu bazi okusobola okumanya kyaki esigadde mikono gyani n'ebiringa ebyo. Bwatyo lawyer wa Pastor Yiga yasomye dami lyenjagala mbannyonnyole muko ebyali baddemu. Okusinziira ku lawyer yagambye yanyonyodde emyaka gya Yiga nga gye gyana mwena n'omuhagwe yazaalibwamu ne bazadde be okuli ne maama we mukyala Elizabeth Kwagala ab'ebukoma nsimbi era nga bano bonna bagenzi. Bwatyo n'agamba abakungubazi eddaame lino Yiga Augustine yali yaliwandiika ng'ennaku z'omwezi 26 August gwe gw'omunaana 2022 era nga ligamba nti limenyeewo amalaame gonna Yiga gazza ng'akola okuva emyo ga Pastor Yiga. Bwatyo mu bimu ku byabaddemu lawyer yagambye nti abadde alina omusango ogwadde muvunaanibwa mu mwezi gw'okuna gwali gwekuusa ku bintu bya COVID. Wetwatuukira olunaku lweggulo okutuuka okusoma eddaame Yiga Augustine ng'agamba nti ogwo omusango tegukyamuvunaanibwa era nga lawyer alaga nti baagumaliriza. Eddaame lya Pastor Yiga lyayawuddwamu emirundi ebiri. Era ng'eddaame erisooka lyabadde lyaba mu Kereziya, kale giyite church. Lyabadde lyabakungubazi, strictly nga lyabakungubazi, basobole okumanya ani asigaza ki mu budde ki. Okusinziira bwe yannyonnyodde mu ddaame lino, Yiga atugambye nti amannya ge ye Yiga Augustine era nga ge mannya matuufu g'alina. Bwe twavudde awo n'atugamba nti alina church gye yatandikawo nga yeeyo eya Revival Church e Kawala RCCK. N'atugamba nti ettaka lya church Yiga yaligula ku lw'obwesigwe oba liite trustee ey'abantu abasabira mu church. Kitegeeza nti abantu abasabira mu church be baasonda ettaka Yiga lye yagula n'azimbako church ku lw'abantu abasabira mu church eyo, so si ye nga Yiga wabula ettaka lya church ya Revival eye Kawala. Era bwatyo n'atugamba nti ne church okugizimba, sente zizimbye church okugituusa weeri zibadde sente zibadde zikuŋŋaanyizibwa mu biweebwayo mu birabo zemuyita offerings n'ekimu eky'ekkumi ezibadde ziva mu basabi ababadde basabira mu church ya Yiga Augustine. Era bwatyo agamba nti church eno erimu abasumba bangi ab'enjawulo abasabisa, naye n'abagamba nti alonze Pastor Andrew Jengo nga senior pastor okumuddira mu bigere okusumba abasigadde. N'asaba abagoberezi bonna abakkiriza mu Yiga Augustine n'abakkiriza mu church ya Revival okugondera n'okugoberera n'okukkiririza n'okuwabula omusumba Andrew Jengo mutabani we asigaddewo. Era bwatyo n'atugamba nti Andrew Jengo yasigadde nga customary and legal caretaker, ye musika era yagenda okuba ng'awumbawumba n'okuŋŋaanya n'okulabirira famire n'abaana bonna abasigaddewo nga bwa abaana ba mwami Yiga. Bonna yabalekedde mwami Mr. Andrew Jengo okusigala nga ye addukanya buli kimu. Yagenda okubeera pastor, yagenda okubanga ye mulungamya omukulu wa church, byonna bigenda kubeera under the leadership and guidance of Andrew Jengo.
kitegeza ye musikawe gwe yalonze. Nagenda ku bakozi ba TV aba APS TV n'abasaba babere bantu balungi bakolagane ne management eneberawo basobole okutwala TV ye maaso n'ebisigadde ebiringa ebyo oba okitegeera era byebimu ku byakoze ki ku byabadde mu ddaame ne batugamba nti eddaame eddala erindicating ebyobugagga bya Yiga byo bajja kubisomera family era information yo whenever form ya bulungi njja kubanji batuusaako ani yasigaza kya bugagga ki ani atwala wa babigabe bitya ebyo tujja kuba tubifuna very soon as possible nengalire ddaame obalondedde mwana mulenzi Andrew Jengo nga ye musika wa taatawe era nga yagenda okusigala mu mitambo gy'okuddukanya church eya Revival Church e Kawala. At the time the person has died, there was a case against him in the fourth month, April. And we speak the truth that by the time he died, he was not at all being judged for that case. He had other cases of his businesses. And we shall speak to those who are still, who will stay in their estates. To see the way we should take those things. We have passed as well. And we read it in two ways. There is a message left for the church. And there is a message for his household. As the pastors are around, here there is a message for the church. Let us read it. This was the message from Pastor Yiga, which he addressed to his widow. This reading was done on the 26th in August 2020. This is what he says. My name's Augustine. Yiga Augustine. And I am making this will of the 26th in August 2020. This will has taken off all other wills of which I had done earlier. And he said that he was born in the year 1976. So the late Joseph Matovu, and he was the son of Paul Bavirawala Bama Komansimbi. And he was born with the lady, Elizabeth. The late Elizabeth Bate. So, message to the church.
Ninakechekanisa. I have a church. Yekawala. Of Kawala. I have a church. Yekawala. Kawala. Revival Christian Church. Revival Christian Church. That land, I bought it. Because of the trust one of my followers. Those are the people who contributed that land. The money that bought that land came from the offering. Came from the offerings, tithe, and the tithes, and the seed given to the church. And he said that his church has got or in heart many pastors. But he put in the will that his son Andrew Jengo, the priest, the pastor, I'm only a Maluchi, Agamu Kamawa for Yesu.